This is Ground Media UG. Godbless Entertainment. Dembeli kukaba dembeli nawe bakubanga dembelio a dembelio mulaba dembelio muleke bamube a dembeli dembelio kukaba dembelio nawe bakubusanga dembelio a dembelio a dembeli gwe yugwendo kabitandika choko chimanye mudutalo kuba kwanika songa za mono lwachingozi naiza if you see what you done linda chiroma ugamba na Vam Taula, Chama Satika Makanika, Guagolola, Auza Simuyo, Amukulida, Uvachi Chechi Jirimu, Chakukulida, straight away. Kabaragara, now we see Kabaragara, Fukana Delivery, Mobokalina, Kabaragara, now we see Kabaragara, Avanavaku, Yakachi Chosa, whichever seven even you. Good guys. Manya bamtali like like good guys like fashion kuba mu good guys entertainment yo bampita black id good guys kuba mu outer central coast good guys music we deal same yeah man bampita one vibes kuba mu team good guys entertainment yeah olu mukwatagana muti abasa era lwachi muri basatu tuli basatu kuba twakula fenna besanga mu ghetto kwatagana sorry Tovula watu seno jetuli. Muta andika juu kola mwenye. Tuta andiko, tuwa liwa fena, Muta andika music, music tu muta andise ndoza, katuli miaka ngamu saamu, katukola music, nenga tetuwe labera mwenyo, nenga music tu mkwa saganyane miri moja, mbilala. Miaka musambu nga mingi, chechibale mesezo kutola, ngokola, se. Ate miaka musambu si mingi. Miaka musambu si binje, chikulu, si banga chili obotode, na chikulu obotode. Che chikulu kwa waliyo nabali miaka ata nunga still upcoming. Chogamba bakamiri te waliyo weba imbanga na upcoming. Gani ama zewe miaka ata nunga upcoming? Banji nyo sija bame nyobono, ne miaka ata nukusajia vastuwa goringa. Chichi agani, katyo ganzo musambu. Anko, mpa yu. Kakati nze sigenda kuwa yo mtu. Nizo kuwa nganzo moku kubonga. Tetugenda yo nyo na yenge reji tufo chimanyi. Ate music fetuga demu. Nga fetukora bukozi music murunji. Nga tuiga tusoma intermediate. Owe nkokora akurumba atia. Laba sajia tubalaba nga baru mbise nkokora. Yefe tubalaba. Oruimbo rurunji nebaru ulira nti chitufu rurunji. Inga tebagenda dukuba. Naye gwe togwa mu maanyi osigala okola kiringa obusuubuzi ugenda kusigala ng'osuubula mpaka w'olituuka nga gwali kunga ensetegedde nti gwalina ekituufu lwaki nyimbe z'ogambye ezitali ntuufu obudde zitambula nnyo okusinga ezammwe ntuufu ennyimba ezitali ntuufu kyenyinza okunyonyola abantu zeze ennyimba ziba ziva ku ki sebe be bagamba nti kuwemula nedda Omuntu oluyimba wabatana bakumanya kiyo oluyimba ne producer omulungi no muwandisi omulungi lwe luyimba olufu ekyo bana ba na Uganda bakimanyi kati omuyimbi yetaaga okumanya nti mu music industry kati baagala kino tomuwagiziyo omubazi ayagala kino gw'omuweereza kyoyina omuweereza naye tewali luyimba nti lufundi lutambula nedda wabula oluyimba we luba luva ku ki ekitegeezo oyo akyetaaga agenda kuyiga okuyimba bwetugendera ku nnyimba zewadde bagamba nti nno fu wano obudde ngate zitambula bulungi nyo ate luyimba nga ino zange kukwe ziri ziti Ennyimba ezo nungi nnyo kubanga olaba bannayuganda bazisanyukidde bannakenya ozambe baluzeemu ne baluyimba n'odduyimba kitegeeza ku kiro atuulako ate lusanyusa abantu lulungi nnyo kati gwe ky'olina okumakira ekintu kimwe ndi ffe tetulina ba shareholders aye tulina abaziwagira ennyimba
mbade nchaku kwena ulukirize uliye nyimba ngeni maulimba sirubi olimba olaba ululimba lulunji kwa lina ba customer baalwo ate enseno jiraba buli buli muntu gola wa kunsika na mutonda nga ina chagenda okujja kunsi obo yagalo bato yagala kati omuntu wakuba ekima ne kifubuduka eringa ekyo ne kinde kikwata zemba ngamba izero basina nugu siringa bana abalala ya lulaba ngalala lumuwa kuzana gamba ekyo kati kingire no muchi mungwawa kitegera nenzo oli wampita ko ngamba nkoze ntyo mugobokola ki omusanga namwe sawa namugenda kuba nyimba ngezo si sawa yo nakuzikuba nze kingira mbongo bwange kubanze echenji ye chingira kumbongo wangu sawa yo chenkolachi chenyimba kubanyi ne binyumira ngalione gwe bikolachi gwe binyumira okitegera so nyimba ekiva kumbongo wangu omutume kyansindikide nyimbe ze chenkolachi chenji ya so ekigeno mbantu nabo ne basima kati nga kayimba kadembe lyo komanyi okitegera kuba buli omwayi ne dembe lye so bwe kitwo ekibera mukama lwaki temasala okwona okusala oyimba gundi okuwe mula chechi sikuwemula okuwemula nsimanyi nti ebyo byakuwemula kuba ebigambo byonna twabisangawo ku nsi Katonda yawandiika mu kitabo ki nti enkudi ewemula ebigambo twabyeteerawo kugamba ebigambo twabyeteerawo mwana ebigambo byaliwo ku nsi ebigambo kale ffe abantu tubaamu engeri gye tukyusaamu ebigambo n'alowooza kitegeeza kino n'ateekamu ndaba nga kyakusanyusa abantu kati abantu wakisiima kigambo maanyi ekyo ekintu maanyi ekigambo maanyigamba kyakusanyusa abantu kyakusanyukirwaekyo tulinaako obuzibu music mulungi abantu bamwagala okuba bamuwuube lwe luyimba lwemulina olugero mwanokolamuko ku bantu abamu zali bamuwuuba nauli afulufira bamuwuuba mwajja mutya okumanya nti nabantu bano babawuuba era mwategeeza ati kugamba nga wokiwulira nti kuba muntu waddembe muntu waddembe okukola kyaba ayagadde okukola babamuwuuba kati abantu ngaabo sanga oli yefudde kaliiso liiso ayogerera munne nti mundi waye yayisiza olwayiro bamuwuube kyokka nga naye bamuwuuba ogamba muntu waddembe kugamba byona byona bisobola okuwuuba emirimu giyinza okukuwuuba mukazi ayinza okukuwuuba biroozo biyinza okukuwuuba anything kugamba bintu bingi kyekitegeeza bingi ebituwuuba mu uganda okitegeera maana ne music waako ngaomugaseko naye atuwuuba naye nga waddembe tuwuuba kuba tukyagala naawe okuwuuba gwotegeeza ki wa mwali mutegeeza ki zali bamuwuuba kati zali okulaba akoze nyo amawulire ayagala gundi negundi naye dembeli atamulega muwuuba amawulire gamuwuuba kyekiri kyenyini omukulu ono kyakunyonyodde nti buli kintu kituwuuba kati amawulire ge gamuwuuba sina bantu bamuwuuba wabula amawulire gamuwuuba naye ngaate dembeli mulo ani bomanyi wamma abawuuba fulufiga kyenyinza okugamba nti bangi so omusi babiri gwambadde mbalaba nze ku mpapula z'amawulire nze oluyimba lubesingiranye abasinga abamu abali gundi mu luyimba olwo babadde bakoze ku mitwe gy'amawulire nti alinegundi naye nga ddembe lye kitegeera nze mbayo nkakasa abantu bano nti abantu abo nno mubogerera naye ddembe lyabwe okukola kye baagala okitegeera so ke kayimba akayimba kadifendinga buli omu akola ekintu kyayagala newabaawo ali ali asaidi n'amugamba oyo simanya biki okitegeera naye nga eddembe lyo liba lyani liryo kasaba nga terikosaani mulala so katugamba akayimba ako ti buli omu ddembe eryo kukola kyakola ki kyayagala tewaliwo muntu ankugira nti ate simanya gundi ategenda wano nogwani okitegeera so zali badi bulaaka sheira ddembe lyammwe so era nze nja kukubagana nabana abantu abagamba simanya ate amazole yage tutagala kyova akayimba twakaleeta nga twagala kukakanya kubamu abo balina amazole yamaki amangi abakuba enkokola so ddembe lyabwe so naawe ekitegeezo oyina kusenga omuntu ofuna chansi badi bulaaka olyoko muwuuba muko anti badi bulaaka nyinza obutamuwuuba naye ate nyina muntu gwensobola owuuba omulala era oli najja n'ayogera n'agamba oyo wayini ate yabubye gundi naye nga ddembe lyani kwaba ani gwensobola okuwuuba
kwabo zali ali ati ah zali so amuba nyate mungechi naye nsolo uba ka sheira sheira ko uba katonotono ku sente sente kuchokambe kuba kwetagisa sente sheira bamuba ba sente ate sende jijaswa kwa wapapa yesi nawa bikwata bulunjo maine mbire bintu mulimo okupapa sheira ya uba mpozi nga yagendo kuu atasobola kumpuba kwanze ndi chali kitegera nze ndi chali nzayi nokola ki okuba naye chokamba baza uba bariki mani be yaleka o obasinga ki bariki mani ate bariki mani sija kandi bariki mani ansinga kubacha ataswa kunsinga nange nyine ndoza yange ngani Naye yenyininyina ine ndoza chate ndoza enji wa respecti. Era dembe lyo. Dembe lye nange dembe chi. Dembe. Kati mungandi sheira nange webanga chi chansi ngeze. Nange kunyumirwe era nga umumanyi. Yes. Kurufika kimichiri kitira. Kurufika oyo mulaba. Kurufika baida wenze munonya mwepikira olwensonga. Aina lo mwana manyi nzize njagala wano mu Uganda abantu abali tafu bachibanda bachibandana ngiyabonunya ufuruko yo tusoro kwenyiga tusoro kweuba mulo koko ba matoke Ne gambya matoke. Nenga furufigo yo mulaba muntu mulungi nyo mwana amawulire gamu uba kibiki. Akulaba mwimba ebigabyo mugamba. Bana furufiga nze bamtalirike number 1 star fashionista bamtalirike number 1 star fashionista msite bamanyi tusobola okudiringa tusobola okola business engoye tuzitundere tusobola okunyumira Figayo nungi, figa nze na jitegeo. Manyi, mayaba ntabamu, babu ukile ebye vitara tara. Nete bama nyita metiri mfuru figa. Nze na chira bada. Chicha mwa zimutuka. Furu figa ina figa esogoro kunyumire ngoye. Justi, yeta kukumanya ba designer chaba ino mwambaza. Tusogoro kogera business. Business nezitu uba. Sibiri, ye mroza mwa. Yama. Umusanja yungede furu figa. Katifuru figa wadepe genai munangi. Yegu achuzi nze. Ateka si mkazi. Industry ya Uganda gulaba andi. Munangi. Era ze yaze katinga. Oli ajja ajja. Katinga wulaba nti sali nga ayingi kyewe. Gaba masavu munange sinza na kusula de na kusunara. Kusegera mwana. Tuba bakwewuba. Mpaka ensi gye nakoma. Kyanja olukiza kyanya bakyala. Gamba mukazi omulaba bamwogerako nnyo bamuwuba. Simanyi kundi ya mubi, kundi ya mubi. Kanange mbali njagala mbele kwa mkwawo. Shitegira. Yaba mwanyi chame chirimu. Nange ndabe kudembe liyo. Shitegira nga wili nyuma. Nenga masavu, mkazi mulunja nyumire ngoye. Designer wakavia, nilila, tukula. Ugambo mlanga inaina masavu. Tangana kuuba mnange. Tule sanga yune tule uwe hili. Mkavaza fe. Ewa nange mkudu kaisi. Yama. Muliru no. Chona. Good guys. Yes sir. Bwe tubalaba mwinzo okubera mulabikanga abajidde mu kiti kyaba B2C. Gwe. Mulina enkolagana nabo oba be inspire leads. Neda sebo, ffe twefaanana. Ffe tetufaanana muntu n'omu. Aye tetulina muntu gwe twegomba kufaanana. Ffe ye ffe. Nze wayini yenze, ono lirike yeye, ba good guys be babo. Kitegeera so ebyaffe birala era muntu wagire ku lwaffe si ku lw'abalala anti abantu bageraga mujjidde mu kifaananyi ky'abali mwefaananyi mukoppye bali si kukoppa kati ffe tuyinza oba nga twaliwo nga ba B2C tebannazaalibwa kitegeera kati ogamba otya nti ate nkoppye ba B2C kubamba singa n'emyaka anti labayo kati nze ekinyiza Kungamba ndi omuntu ate okoppya oli ate gwe nsinga emyaka. Okitegeera. So, eji okuva mu kisu, enkoko okuva mu kisunku kyeji. Ebe ekuze. So, kati ne gwe totwala bbanga, jeri we likoleza eki we libaddewo justi oyinza papira opapizi kulaba nga enkoko ekoze eki. So, ffe tetulina gwe tufaanaganya. Tukuba byaffe, tukuba sitayiro zaffe endala.
Stegera, chicho blood. Bani hawa inspire yezi. Mbamba katani. Picha kwa satu. Kwa music kwa hati. Bani be mula video. Fetu zetu la waba imbi. Bani kwa imba. Tuino muimbi kwa tuwa imba kwa. Tuwa imba na ye. Kamu hita dizina tsigari wango. Yari mkubi walaga. Asinga wa mmanyi inga. Imba firebande mnebebe kuro. Tuino kura bona ye. Kati wabu badogo zanti wabatu wala baba B2C fetu imbyeko ni mporo kuma chukura music tuwagala nyo tu imbe music kwe tutegera ntabantu bamu nyumirwa kati ninyo lina uimba burungi teruli imba temuda mwindu yu kuimbe bita kuatagana muimbe burungi abantu bajabba wa matu ilawe tuwa kuburu imboro tuatandi chiroko okay. Ya ngatije kusaidi muyindi kibwande tazokola nayo mulalo mbe unaudi ngende kunaita na kuneta zokola na kola be ba good guys boka boka temweta ga kola mbe ni sina go feeling ga muyindi mulalo kuja ko good guys baganda bangwe ni bana ro bampa kola sine nyumira olina mpa verse nange nenga takone chinyuma nga kugamba nechi kupanga ina morality wali vibe we wali mu central coast manage chinyuma music na kuminga ekintu ekisinga otabula abavubuka abalina ebirooto ebyama ddala sayisizambe bakazi tandike naawe olina omukazi omukazi tajja mu gurupu n'abatabula wanze mwana ndi man safety abakazi gye bali n'abaana nayo nazaala abaana naye nga ndi safety kati twakola divorce mukazi wange nali naye kati music ye mukazi wange yasigalawo mwana kitegeera toyina bufu mukazi tabatabule kuba kati mbetolina atika nagambe da mwana kanzine pikira zali tubebe twe ubi de ushtegera kwa hiyo wadala amanyi musicalist system atutegera bulungi no muimbi aba mutegede chaba yetazo kwagala kati mwana zendi saved ndi single searching chawa la mpanso zi ushtegera o katenge yama kazi yali ogabu anajja taba tabu so mukazi jali golina ndi mufumbo sebo ye muyimbi gwezo so laba gera amazima tumira ku mchala mama kashi ngutumide nyo kuma wesi kwa kuma umezadde yazima mwanje ga mama kashi why oyagala ba muntu wale kati aneka oledo yagala kwe ubane full figure Kuru figa tugenda kwe uwa. Business. Omukuru ono ya kunyonyo de. Nebitu uwa bingi. Kati furu figa mwepi kilo mwamba za kubanze ndi fashionista. Sina gamba ko ngenda mwasa. Olisita rogenda fuka wakabinyo. Mwona fuka wakabinyo yomanga yukunonya. Mama wabana ngugamba kumogu wesika. Mwona abu kuma. Kumaya semba yu imbo yu imbo. Mchala alimuami. Nde njabu kuma wesika. Jabuku ma ade kirungi naye yamfuna ndi stach manyi ndi jembera mbasirimu bwenzi mbandi munonya rupia so ataka imba kaka miliona ko kali karungi kaina makuru manji obo ino muyimbye eyo nga agenda na mara wiki nga tomulabye taba mu bwenzi abanonya tanonyeza gwegwe yali sewaka kuba wana abeerawe wakanga ezaka meza teziwera tebinyuma fetunonya ate tunonya kugaga avuge ku motoka enungi ayambale bulungi mubyogera nga temunakuba naye olukuba ekikulu omutima Bobi Wine tomulaba azadde abaana mukyalo basomye bali bombi anko tumita ku mukyala kubewa ekitufu kiri nti anti dabayo sawa zino mtumirwa ntungenda tumira omukazi ali eyo yetesete somo omwogereza kwanze sawa zino ndi wa traffic moto kejja ajja jenguwo mukono sija kadde mubajaro budde buno liwa traffic ndi wa traffic inze choto te kibolanku choto te kibolanku ate nawo benyini nyini bagala ina mukachi ase nze ndi wa traffic kitegeya kubo mukono kubo mukono boyimirira Nenga
Mankuwe chipapula te wa nenga te. Wama ine vitambuliso. Engo towa vitambuliso, ngo viteka kupari ngandava, uba bijira, nga tukulachi. Kazi mzuri. Tunyumiruwa mamanye senu mwane, miaka mitono nyo, kati nze sawa yona. Oba miaka jona, solo vao, chitege. Nze wena vao, ate kutokenda kunyumiruwa mwunze. Wabulo jasiga lao kulachi, wenyumiruwa. Chowa ngamba ngabantu. Ekintu ekikuteeka ku stress nnyingi wabalavu kati nze nsobera kati gwe omukwano gukuteeka kutya mu stress kintu kimwe kyandi kutadde mu stress ofunye otya amajja naye omukwano mbubankyaye nogera n'owolumane wetuga just kukyawanga neighbor walichi neighbor kinyirira ngonde ugunda byakwekyawo fata neighbor oveo so nze omukwano kwa stress omukwano kati noze kugambye nzerabo nchawa chenkola nkwane ka transport ne gamba mami tuka bulunja tene wa mwenjija yo kaka santi watu seyo siku ebuzabuza leno tatuka wa manja ro tukire dalawa eri yenyini nyini so ebintu byo mukwano ze tebimpa stress ekimpa stress mbadde wo ntya bana bange basomye bichye byo kati waliwe ebintu byo labanga bino kuteka kuchi stress stress so nze mukwano ndi traffic bambi brother nze gogo omulimo gwe nasala okukola muganda wa gwa mutwe ate nyina ne professional se nakusoma abamuka manyumiriza mu bulu lwensonga anti abulu te bakusabaza akameza mbiri bichibyo nako anti kadi obulu te basabaza akameza atani agendo zikusaba kwane obo neerane obo inane nana negonoziwa olowoza ali omuntu ayinza okukusa omuntu echo tichiriwe chukaduna chikolanga chiri nnomo kwene wono fabi nano ka mukazi wange mwagala nnyo obabba wange mwagala nyero myage namu kutegulira maso chitegera muwawanye atotani kokaba so mubere munomo we toteka yonnyonnyonnyo kufira yonnyo chitegera bebe liri pazo byagamba abawala mwangu yirize ebintu kati olwawo ki kisege abantu bali ku line wali basimbi atenga oluiso ono mu mwangu yego lwaki atukuka batenda ku kino mwanga denya abakazi abakulu abalina mu kusendo baba munnange nze kyenja okana n'abalala nze saagalanga ko mukazi nti olwokuba alina sente katonda alina ekintu siina nnyo naye ate alina katonda ekintu kyatutondera nti buli sente gyoyina waliwo omuntu asobola okubeera mu ezo sente z'okolaki oba oyina mutwalo waliwo omukazi nga omuwa ebbiri agamba daddy weebale naye kati obuzibu bwemukola nti gwoyina kiwaya ate oyagala kulumba ba mitwalo ataano enviiri oli yeegomba Kim Kardashian gwe musajja wattu osasula kasambu kati omukazi muveeko sitegenda kusaizi yo webbiri bakazi webali wali saizi ogirabo otya sebo omukazi muwolu kumu ebitano ewa atasimu kwayo omukazi naye wa traffic gwe omweke owekyetaano amukwata owekyabiri amukwata owakakadde n'owebbiri seba azikwata ebbiri enkumi bbiri gwegwe werevolinga nogamba nomukazi kamulage nti mbi eve nyinamu naye nga muganda netukolaki era nze wemba nkulagirawo ndize ndi wakabiri oba kasa okali oba tokalya nanyimiriza emmotoka endala wagana ngaogenda mukatale si mukatale tekyetagisa katale akatale kali awo enyirinyini wooli ate ekikutwala munnange sigenda kyogera bwentyo naye ebintu by'ensi oli waddembe okulonda choice yo gy'oyagala ate levo ye ebaawo ate katonda buli omu yamuwa levo ye libaddembe lyo kwepampalika kati gwoba wepampalize ne bakwabya empala manyo ne bagakuula tukaaba dawakokola ekiddembe lyo kale good guys nga tukomyewo ku music omupyandi yagadde okumanya mutukale mumaze emyaka musanvu mu industry muyina ennyimba mmeka so far tuyina one album yo yagwa weri eriko muziki gw'ekifirika eriko the one ones eriko febe baalagira eriko dembe lyo eriko pumbe eriko kampala city tuyina one album we weri omanye bya music ebya music si byakupapira gye muyina eriko ennyimba mmeka kuliko ennyimba mukaaga eba ipi ipi naye waliwo n'endala zetuli mu kusetinga zetugenda ofulumya
asofa kunyimba omukaga kumwina mwina ko audio me, video meka era mekezi di out waliwo video nya audio ziliwo pili omuntu yandi etaze music wa mwe munyumirwa amusanga wa oba era ina kunonya ba good guys muri physical music wa fe music wa fali mu buli library yo neri Uganda ali ku social media wonna just yes, oteka mu good guys entertainment segera bintu babirongosa musibe bali kutambuza CD jija ka kutambuza tape jija Kampala ujitwale mbalala segera kati bya kwanguiriza dakika udakika nzo lukatekayo wano ngo kafunye sikwemenya okitegera so music waba good guys ali wonna oteka mbotesi oteka mbotesi good guys entertainment okay buri muntu ali mu music industry aine bintu byetaaga ng'omuyimbi eraba n'ebirubirirwa mwe mukujja mu music what is your goal in the music industry goal ya fe music kubanga tuli famous ng'ensi tekira la music tuyimba y'omulungi kugamba twetaaga okumanyikibwa nsi yonna okuba music abumi ng'ensi yonna tubeere basita nga bwe twagala kitegeera aba sije abakubye music ayisemu mu nsi yonna omuyira ba Diamond Platinum naffe twetaaga okubaako nti nsi yonna etutegeera good guys entertainment bayimba omuziki omulungi tebawemula tebavuma abantu kugamba music ng'asomesa abantu we are preachers mwana okitegeera si kwemula abantu that's music Katuzeyo wali emabegako muyimba basatu kitegeeza nti it's a trio nga tuloide trio duos eziri mu ggwanga Uganda ey'amaanyi eriwo yeyaba Beatles ate mugenze nekugamba nti baana bato olowooza temubeetaaga okukupa ku tactics ze baakozesa okubanga bayitawo namba muzikozese anti kati olaba tetubeetaaga tetubeetaaga tetulina kye tubeetaaza kuba gwe naye kati olinga azalawo ate enteekateeka za Katonda kati nze Katonda yantuna nga nze ate bitu simba nkwagaza ki oba olina kukola bibyo kuba abawagizi obalaba nga bwe nagambye nti ensi eno buli omu kaabe oli oba kaabe ng'oli muzibe oba kaobe ng'oli ki Katonda ateekateeka ensi eno nga buli omu ayina ogikwakulako kyakola ki kyagiryako kati gw'obeera n'omugaati ewaka gweri omugaati gwo gukole ki gugwewo naye nange njafuna okuki ogwange era nange njakuba ndya nga ndi mu nsonda bwe ndi nga naawe okola ki ondaba kati nzirayo ku kibuzo ky'obuziza bitu sisina kye njagaza sitayiro bayimba ndala nange nyimba ndala okitegeera fenna ate mbagaza ki kolabo yaki sikolabo sina kye njagaza era we mba nyina omuntu gwe njagala kolabo era mutuukira ne mugamba muze njagala ne kati saawa zino nyimba nga nze njala nange bakazi bakasitoma baffe batuwagire nga ba good guys nga bw'obalaba fene tuli byakuyaayaana nnyo nti si zino si mbiro just setting ekintu kyo bakasitoma baffe boy webali abatuwagira bakola ki webali abatuwagira tebannabatukakako kugenda wa B2C wabula baagala good guys nga baani ba good guys Ground TV 100% entertainment.